njagala kukirize mukwano gwange tumale okubanga tugenda ko mu nsi y'ebyafaayo. Ensi y'ebyafaayo twolekedde olunaku olwaleero nakuza mwezi 24 mwezi gwa December, naye tugenda mwaka 1979. Twolekedde omwaka Kampala, Uganda, abaali batwalaganya Haji Idi Amin Dada okumukomaganya mu bukulembeze bw'eggwanga lya Uganda ng'erimunda mu ggwanga erya Afghanistan, munnange kyali kisa kineggula. Leero nga 24 1979 lwe tusooka okulaba amagye ag'eggwanga erya Soviet Union, leero osobola okuliyita eggwanga lya Russia. Bwali budde bwe buti nga 24 December 1979 amagye aga Russia ne galyoka geesogga ekibuga Kabul, nti bino byajjukira eby'abasajja ba Russia obbagobaganya mu Afghanistan byatandika luvannyuma lwa bo aba Russia okuyingira Afghanistan. Naye nkiddamu nti Afghanistan aba Russia baajingira leero nga 24 December 1979. Mu kugenda eno bano abasajja ba Russia baagamba mbu baali bagenze okugezaako okunyweza endagaano ey'ewaseruganda gye baateekako mu mukono omwaka ogwali guyise ogwali 1978. Nkiddamu nti abasajja aba Russia bwe baali bayingira Afghanistan baagendera ku kigambo nti eno tugenza kunyweza mukwano gulu gwe baatondawo mu ndagaano baagiyita Soviet-Afghan Friendship Treaty of 1978. Kati omukwano ogwo nti gwe gwali guluma aba Russia, ne bagamba nti naye ddala abantu be twateeka nabo omukono ku ndagaano ne tugamba twekwane tubeere ba mukwano guli ogwannamaddala ogutazikira, lwaki tetugenda ne tubakyalirako? Omurusha asindika amagye olunaku olwaleero mu Afghanistan mbwakuuma omukwano ogwo. Naye kisinga okubanga kyewuunyisa, eyagenda okukuuma omukwano guli gwe beeyama eŋŋenda gye yagendamu nga si ya bulijjo. Nkiddamu Omurusha akugambye nti twolekedde eggwanga lya Afghanistan to uphold the Soviet-Afghan Friendship Treaty of 1978. Omusajja agenze okunyweza omukwano nkugambye eŋŋenda gye yagendamu mu nsi ya Afghanistan yaliko gambe ya njawulo. Budde bwali bwakiro matumbi ga budde saawa zaali mukaaga eddakiika 13 mu kiro ekyakeesa olwaleero nga 24. Amagye ag'Abasovieti ne gagenda maaso n'okuba nga gateekateeka endege zaabwe ez'ekinnamagye. Nnyonyi za kinnamagye baziteeseteese zirina okwolekera ekibuga Kabul, ekikulu eky'eggwanga lya Afghanistan. Ennyonyi ze baateekateeka mwana wange okumanya Russia yayagala okunyweza omukwano, baateekateeka ennyonyi zaali 2008 Transport Aircraft, zennyonyi NATC zaali 2008 nebazitegekerako divisioni z'amagye zaali divisioni 3. Naye nga buli division erimu abasirikale 8-5, buli division emu bweti gye batutte mu nsi ya Afghanistan nkugambye yalimu abasirikale 8-5. Kati bwe kiba nga batwala divisioni 3, awo tugamba nti 8-5 emirundi 3 ojja kuba ng'otegeera abasajja ab'eggwanga lya Russia amagye ge batutte. Bamala okugatuusa mu kibuga Kabul waayitawo ennaku ntono ddala ne tulaba nga ekibuga Kabul kyonna amagye ag'Abasovieti gakitutte. Ne ba deploying a special assault unit zino nga gali magye agagenda okuzingako olubiri lwetuyita Tajbarge Palace, ge makaago lwe lubiri lw'obukulembeze bwa Afghanistan. Amagye gano aga Russia ne gawamba olubiri. Naye teweerabira aba Russia bakugambye ekibatutte mu Afghanistan kwe kunyweza omukwano n'obwaseruganda. Naye kati laba ate engeri gye bagenzeemu kuwamba lubiri olw'obukulembeze. Wabula mu kuwamba olubiri luno olw'e Tajbarge Palace waaliwo okuwakanyizibwa okw'abasajja abejje eryali likuuma Hafizullahi Amin. Hafizullahi Amin yali omukulembeze mu Afghanistan, yadde baatondawo resistance naye teyalaga wala, yakoma kumpi ddala. Abasajja bano ne bakkiriza abaali bakuuma Hafizullahi Amin nti amagye agatulumbye mazito. Era amala okubanga bakitegedde nti amagye ge mazito, abasajja aba Russia kye baakola waayitawo kaseera katono ddala ne balyoka waliwo munnansi w'eggwanga erya Afghanistan, naye ono yali yawaŋŋanguka olw'embeera yali mu Afghanistan. Bamuyita Babraka Karmari. Kati Babraka Karmari yali mu buwaŋŋanguse, Abarusha laba bajjeko omukulembeze wa Afghanistan. Kati ne baleeta ono yali mu buwaŋŋanguse Babraka Karmari ne bamutuuza ku ntebe y'omukulembeze wa Afghanistan. Ono nno ojja kwesanga nti yaliwo abannakibiina ekya Parusham
chari echimu kwebio ebya a People's Democratic Party of Afghanistan. La babarasi ba mukome zao neba mutuza kuntebe yobu kulembeze gwanga lya Afghanistan. Era oluvanyuma nga bamutuza kuntebe yobu kulembeze amajiga na ga Soviet Union agoku taka na gwene balioka baga sindika mu Afghanistan. Gai chila mbitundu ebyo mambuka ga Afghanistan gore kerega ingire kutaka lya gwanga lino. Era kino ne kigenda maso nokubanga kiraga nti abasajja abarusiya bogano okolagana nabo balino amaanyi okujjako ne bateekako omulala. Kino kikulaga bino Russia yatandika dda okubikola nti abekyasa kino mubaddemu akabitegeera mu nsi ya Georgia gye nakulaga Russia mu 2008 bagirumba nga Georgia yenyonyongoza mbu yagala kwegatta ku mukago ogwa NATO. Lwe baalemera ka Abarusiya okulabula Georgia neegaana nga Mikhail Saakashvili eyali pulezidenti agamba nti nze njagala kujoininga NATO. Putin n'asindika amagye mu ggwanga lya Georgia ne gawamba obukulembeze ne bajjako Mikhail Saakashvili, Russia n'eteekako omukulembeze anaagiwulira. Ky'ova olaba nti kati batidde nnyo ku nsonga ya Ukraine nti ebbanga omukulembeze ogezaako okuwakanya Russia n'oyagala okusemberera ennyo abazungu n'oyagala okuyingira NATO, Russia tebula weekutandikira. Kati ne mu Afghanistan bwe byali nti ono Hafizullah Amin Afghanistan yali agiguzizza Abamerika baleete endowooza zonna ez'ekimerika mu ggwanga lino. Kati bw'atyo ono Omurussia n'ajjira mu nsonga eyo mbu kunyweza bwa Sseruganda naye azze okunyweza obwa Sseruganda n'abo bwajja n'ajjako omukulembeze aliko Hafizullah Amin n'ateekako anaamugondera agwe bayita Barbara Karimari. Kati Barbara Karimari amaze okugenda maaso n'okubanga atudde ku bukulembeze, Russia esindika amagye ag'okuttaka nga gano ge gaali ag'okumubukaza mu ntebe nti senga wabawo yenna aluleeta okuzoganya ono Barbara Karimari nga gano amagye ag'okuttaka ga Russia agaali galina okugenda maaso n'okubanga gamukolako. Wabula kigambibwa nti nakubadde Abarussia baali batandise okusimba makanda mu Afghanistan baatandika ate era mu ngeri yemu ofuna okuwakanyizibwa bwe baagezaako okubanga bamaamira ebitundu ebyali byesudde ekibuga Kabul. Abasajja ba resistance fighters bano be baatuuka okumanyibwa nga bamujahidin baalabanga omusajja ono manyi bwe baamuyitanga mukafiri Omurussia kuba teyali musiraamu n'agamba nti oyo atali mukkiriza oyo ajja atya controlling Afghanistan. Ekyo kye bakoze eyo defilement of Islam balinganga kwegamba abaka basanyiza obusiraamu nga bw'osobola okukwata omukazi oba okukwata akaana akatanneetuuka defilement. Kati kino baakiyita defilement of Islam nti Abarussia beekakaatise ku busiraamu as well as our traditional culture n'obuwangwa bwaffe bwonna Abarussia baagala okugenda maaso n'okubanga babusaanyaawo. Abamujahidini bano baamanya nti kati tulumbiddwa baatandika okwera organizinga ne beekolamu omulimu ne bakosa gorilla tactics naddala ku magye g'abasoviyeti. Baalumbanga mu ngeri y'obuzinduukirizi ne badduka olwo badduka bagenda mu nsozi. Jjukira Omurussia teyalina nnyo obumanyirivu bwa kulwanira mu nsozi nga zino ezaali ziyitiridde mu bungi munda mu ggwanga lya Afghanistan. Era mugenda maaso n'okubanga bakola kino Abarussia nabo baatondawo kati eky'okwesasuza ne bayigga obusajja buno ekyamazima batta abamujahidini abaawera naye ate bamujahidini baakola omulimu munene nnyo okulabya Russia ennaku n'okugisanza akaseera akazibu nga bewaŋŋamiza ku ggwanga lya Afghanistan. Munnange bamujahidini bano baakosa buli kyakulwanyisa kyonna kye baasobola okuwambanga ku basirikale Abarussia be baali bagenze maaso n'okubanga bawamba oba okutta ne bakosa n'ebirala ebyokulwanyisa ebyabaweebwa eggwanga lya Amerika. Jukira nti bano nkugambye mu Afghanistan lwaki Russia yalumba kubanga Afghanistan yabakulembeze baali beewaddeyo nnyo okukolagana n'eggwanga lya Amerika. Kati labo mu Amerika ategedde nti musajja waffe Hafizullah bamuggyeeko Amerika etandika okukwata ebyokulwanyisa n'ebiwa abalwanyi bano abaali bagezaako okulwanyisa Abarussia. Era Russia bwe yalinga ebatwalaganya n'endege zaayo omu Amerika n'akwata ekyokulwanyisa kituta Stinger n'akyo bamujahidin era baakikosa nnyo kubanga balabye ennaku ennyonyi z'abasajja ba Sovieti. Olutalo ne lutambula bw'otyo mukwano gwange lwayongera okunyinyitira myaka gya 1987 ngolo abasajja abamerika bawadde bamujahidini tuzita shoulder launched anti aircraft missiles ze ziri zinakugambye zi Stingers ze baawa abakambo bano ne zitandika okubanga ziwanula ennyonyi z'abasajja ba Russia mu bbanga. Zino Stingers zayamba bamujahidini to shoot it down Soviet planes and helicopters on
terminology la BCC nti buli olukedde ngaulira endege ya barashi ekubiddwa buli olukedde ngaulira enyonyi ya barashi ekubiddwa Russia etegeera luvannyuma nti bano bamujahidin bali beeyambisa stingers nga zaweebwa basajja ba America wabula mu kaseera kano tuba tukyali mu lutalo laba Russia efuna omukulembeze omujja gwe bayita Mikhail Gorbachev ono yasalawo n'agamba nti ekyeggwanga lya Afghanistan tukkirize tetugenda kuwangaalira mu ntalo olaba ne Amerika yatuuka okukkiriza n'egamba nti owaaye ekya Vietnam kiganye tugyeyo amagye naffe tulina okukkiriza tuleme kukkiriza abalwa basirikale baffe abarussia okwongera okufiira mu ggwanga eritali lyaffe era bwatyo Mikhail Gorbachev n'avaayo n'agamba nti olutalo lulina okugenda mu maaso okubanga luggwa kino waliwo abaamukolokota mu nsi ya Russia nga bamugamba Mikhail tukoze bubi nnyo Russia terwana ntalo n'ewangulwa kati tubadde tulina okwongera okuba abasajja abo paka kubagonza ne bakkiriza nti Russia yes ife bakirimanyi abalina okutwala eggwanga lya Afghanistan kati amagye gano aga Soviet Union under Mikhail Gorbachev gatandika okwabuka eggwanga erya Afghanistan mu 1988 nga n'omusirikale wa Russia yasembera ddala okwamuka Afghanistan yavaayo nga 15 ogwokubiri mu 1989 mumwenda kakati nno eyo yembera eyaliwo eranga gwe mulundi ogwasookera ddala abasajja banab'eggwanga erya Russia bayita ba Soviet Union ogezaako okwagaagalira mu kitundu ekyobuvanjuba obwa semazingaawo nti kasookedde tuva mu sematalo mukwano owookubiri Russia gwe mulundi gwe yali esoose ogenda maaso n'okubanga eyingirira eggwanga lyonna neyagala ogenda maaso n'okubanga bwete mukwano gwange eryezza so byebyo naye nga ky'olina okubanga otegeera nti byonna gye byaggweera mu lutalo olwali olw'amaanyi wakati w'abamujahidini bano mu Afghanistan asaako n'amajja g'eggwanga lya Russia munnange Russia yatuuka okufiirwa abasirikale yafiirwa abasirikale 11,000 baafiira mu nsi ya Afghanistan mu lutalo olwo baafa 11,000 yadde abarashi ate bo batta 20,000 egyaba n'abasajja mukwano gwange abamujahidina naye ng'ojja kwesanga nti ekyava mu bino byonna n'olutalo nga lumaze okubanga luwedde Soviet Union yalwawo okuddengulu kubanga yateekamu resources impetitive abarashi baateekamu ssente zaali mpetitivu okulwana olutalo luno zaali mpetitivu nga bw'okiwulira era kino ne kibakosa financial losses zitegambikako kino nga kya contributing kinene nnyo ku kusasika kwa Soviet Empire mu 1991 ekyokubiri otanno lwakulietinga okwegamba a breeding ground for terrorism nti bwe tuba twogedde ku butugumbuzi mu nsi yonna nti olutalo Russia luyaleeta wano mu Afghanistan awo yali ensibuko yaabwo era ne bitakoma ku ekyo lwe lutalo olwaleeta kugamba katugambe nti omurussia okujja n'akajjalira mu nsi ya Afghanistan ate nga bannansi ba Afghanistan bamutwala ng'omutakkiriza kye kimu ku byasikiriza Osama bin Laden okwolekera Afghanistan yegatte ku bamujahidini abatwalaganye omusajja era okuva ku olwo Osama bin Laden ate yadda mabega yasalawo obusazi n'agamba sigenda kukkiriza kulaba ng'ensi zaffe zijoonyesebwa abasajja bano abatakkiriza n'olwekyo kati tugenda kubanga tubakolerera so nti byonna byagenda maaso n'okubanga bitandikirawo mukwano gwange olunaku olwaliro naye ng'olwaliro tugambye nti Russia nga 24 Desemba 1979 lwe basookera ddala okutuuka mu kibuga Kabul ekikulu eky'eggwanga lya Afghanistan ne bawangalireyo okumala ebbanga eryo yadde oluvannyuma baayabuka